Dr. Abed Bwanika nga yakulira ekibiina kya People's Development Party ng'ayogera mu lukungaana lw'okuya mu bimuli bya Mmeeya e Lugazi. Agambye nti agenda kuteekawo ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'obulimi ekya National Agriculture Marketing Authority. Nga kino kyakuvunaanyizibwa ku kugula ebirime okuva ku balimi olwo kibitunda eri ababa byetaaga mu ndobe bwe lw'eggwanga. Okulima n'okulunda kwe kubeezaawo bannayuganda ebitundu 8 ku buli 10 kye bayita livelihood. Naye gavumenti eteekamu ebitundu bibiri byokka ebya budget. Twagala kuteekamu ebitundu 15. Njagala kuteekamu ekitongole kyenayise National Agriculture Marketing Authority. Ekitongole kino nga kitambula amawanga ne kinoonya obutale obw'ebyo bye mulima ne tukakasa nti abantu baffe bava mu bwavu. Asabye abantu ba Buganda okumuwagira asobole okutwala obuyinza bwe babajjako okuva mu 1962. Abalabudde obutamala galonda bantu abaakajja okwagala okutwala obukulembeze nga basuubiza Buganda Federal. Buganda emirundi egisinga yagaana okuwagira abantu baayo naye nazze okubasaba abantu baawano omulundi guno twetaaga omuntu nga naffe tumutegeera nga naye atutegeera ate oyo si mulala ya Dr. Abed Bwanika. Ategeza nti wakendeza wa ministers gazabiri mbasato kuva kunsamu babiri na abaka ba parliament 17 okuva kwabo ebina mwasa tumwa batano abagenda okulondebwa mu kulonda okubinda binda. Abantu bali ekibu kimu amalwaliro nagoje bali dukide nago malwadde getaga kujanjaba nga abantu bafe bali mu mbeera nkyamu abatukulembera bo bakyali nnyonyi ne bagenda wabwe okubajanjaba. Abed Lugazi Bwanika bamusondedde ensimbi za kampeyini Mukasa Kivumbi yakusakidde guli lino ku Bukedde TV.